mu Uganda okujjako Museveni yekka yayagala okulonda waliwo abantu kebetaaga bawuliranga analysis yo kino omwana ono omwami ono Dr. Jose Chameleone ajja ku bwa Lord Mayor tewatuwa analysis ndaba abo ba Chameleone bagamba nti ekikere nawandika ku katu tumukunde gwemanyi gwe namanya mu 2 si yono ono ayina ekyamugobye nembaga nti ekikere bwolaba kitambula emisana kubaako ekyo kigoba abo babobi wayine bagundi bayina ebibagoba ba Chameleone anti the strongest weapon a mafia has on you is exposure nti kati batandise okukuba gundi bad black ng'agamba balamu nti sente sazifuna ekyo kitegeera nti kati the target bo bwe bamala okukukozesa they destroy you, they rape and strangle you. Kakati oyo gundi Chameleone ayina byadduka into politics. Hey, mukazi we Dorothea bwe yaddayo waabwe tebamukwata n'enjaga. Dorothea tebamukwata n'enjaga. Anti mafiya ekumanya. Goloza singaze mafiya ina kyemanyiko singa tembetente. Mukazi we Dorothea. Yes. Dorothea my dear. Dorothea mwagala. Dorothea tebamufunana gwanjaga. Bombshell. Hey. They are running away. They think. Lower educated people think in terms of politics. When I move with these people will scare me. Will fear me. Chogeza okungamba. Nti ayingira mbyobufuzo kujja. Ayina byadduka. Adduka ki? Yati nkubulidde nti Dorothea bamukwata nanjaga. Bana abasajja bakutereka intelligence ya wano yokka yetabimanyi. Nabaga nti bana sobirization of safe houses. Nimukwata abana babannammwe mubajjeko sente. N'okwata abantu n'obatwala ku kizinga amayuba sobi yakuba embooko abasajja bagamba batujja ekyengera mu gundi ne batutwa tufe twalwawo nnyo nga tulowooza tuli mu nnyanja kubanga twawulyanga emmeeri babasibye blindfolded ne Gonya. 3 people wanted to escape. Gonya ne zibalya. Is it in Uganda? Museveni yeetaagisa emyaka 20 ategeere nti ensife bitwadde twogera bibaddeyo. He needs 20 years. Abategeera abo bowulira. Their struggle is to ensure nti information Museveni temutuukako. Which means, lwaki kuba mutegeere nti the president is struggling with these people. Mafia, achievements za mafia za Museveni mujazisoma mu magazini yange. Tebasobola bikuba red paper bikuba kifuula nnenge. Ekulaga bana atenti nti be bagundi. Naye abantu nga bamwagadde nnyo Chameleone. Bamwagadde. Atamanyi. Dalingi. Nanti nkubuulira mmwe kamba buulire singa ebyo bibeeramu ebivuluvulu byammwe. Singa bagenda okuwasa bagenda bwereere. Omugole alaga. Naye ne Bobi Wine bwe yajja bw'atyo ne bamubuusa amaaso. Tuyina kye tuyita permanent support. Tuyina kye tuyita temporary support. Tuyina kye tuyita sentimental support. Tuyina kye tuyita fiscal support. Muyina ki? Nti abantu bajja okulaba omugole ne beesindika. Bagenda kukima amazzi babeera ku luguudo. Tayimu ye yawedde abeera ku raised ground is a mugole. What they want kyekyo. Yes. Kadaali. So for us we know. Era nti bana beena ali mungende ne batyanga batya crowds nembaga nti walole bye ebijanjalo nga babyanise mu lujja ne bye bakubyemu bifaanana na biri mpulira Nalufeenya Abaganda bakuga nti akafeenya ebbuga lya Labisi ogule kutya akafeenya omwapa Nalufeenya akafeenya omuganda akugamba nti nti akafeenya ebbuga lya Labisi ogule kutya y'ebbuga oba doodo mukazi wagireetera ku source. Why? After going through a process okola ki okakana binayisa yaga nti bekalakasa nolenuwaka binayisa n'abagamba temubanyega Abaganda binyeebwa bigenda kubimba bikke gwalaba ku nkuŋŋaana za federo Nambooze chairman w'akakiiko ka Kabaka ak'ettaka federo yajja n'embwa Nambooze okujja okulayira yajja n'embwa okuyiga federo. Can she mention federal today? Can Nambooze mention federal today?
Namboze came with hunting dogs, escorted nti azze kuyigga federal. Can she mention this now? 5 years ago. Politics is a game where extra time is dangerous. This is why. This is why the America bakuga nti bayina kye bayita the October miracle. Akalu kwa America ka deciding mu October. Tikakati bano COVID-19 yakubya ababaka ba parliament abenaalemu. Babadde batambule bweru ne bali akasente nankabiro najinga bawambe Museveni bamuliyeko sente bakole ki. Kati bati akalulu. Abenaalemu bati akalulu. Abopposition bati akalulu. Kati nva nkugamba nti President Museveni sebo ene embeera gye tulimu ya mugole gwe batutte okuwoowa nga ku bumbi gwe bawoowa n'awoowa tewali ayagala munne. Bayinza okupaca gundi oluyi imaamu ku bonna be batutte mu church okugattibwa. None of them is interested in the other. There is no person who is interested in elections. Ekitegeeza they have kayita ina muvuganya. These MPs fooled themselves by jumping on Museveni. Nkubuulira bamujumpingako ne bakola batya. Kati they are going to mess up the whole thing. Having a flag, a party flag, okujjako nga mugamba nti obululu mwe mugenda obukuŋŋaanya mu bantu like money. Otherwise gundi flag ate ekigenda okubeerawo ekigenda okuleeta akavuyo emundu zivuge kugaba bintu kiro nti abenaalemu bo basobola okutambuza ebintu mu kafyu mu bitambuzi awunawaka buyo kubanga mbagambi all of the key players who are participating in this election, none of them is interested in the election. They are only interested in kavuyo, to ignite kavuyo. Abaka ba parliament bagala kwesimbawo, ba chairman ba 5 tebagala kwesimbawo, bana ba candidates bategedde nti Museveni agenda bakubaka kyala land slide. Kakati, if you take a couple to church to get married, when for them they know that they have got an opportunity to divorce themselves in church, ono amujjako akatimba mubattula luyi ono bwamuteekako engalo ng'agiruma. They need imaamu agamba mufulumeko ebweru kubanga ffe tetunywa mwenge mulabika mwatami njaka yeriko kiki mulwanidde wano. Kakati all of the key players in this general election have come to cause kavuyo. Twababuulirirawo akalonda tekasobola. In fact tekambabuulira mu katabo kange mbabuulira ne mbagamba tukkirize enkuŋŋaano zikubwe naye nga tewali atambuza bantu. Twetegekere those people affected abanakakwatirwamu nga this time can help us nabaga nti mubawe abamisani. Give these people to missionary hospitals. Mubawe abayina experience eyo government ebabawe babalabirire bulungi. The amount of money we can spend treating Ugandans who acquire the disease during the elections, these many rallies, will save us from chaos. But you know the indications I'm seeing in the 1980 situation. The President Museveni yagala kulonda. Era Museveni kitabo kyagamba. Nti babitandi be babiteekamu. Nze nali njagala kintu kimu bakola akavuyo kaabwe mbeerewo bonna. Museveni ne bwe bwali mwongedde nti Museveni bamwongere UPM nga bwe yali esaba. It was not yali sikyayagala. The same situation be babesije gye balimu. Ba Bobi Wine baani. Bobi Wine can only be a threat to you ku babaka ba parliament ne ba councillors. Otherwise kuba president aliiko. Bwekyoga nti why? Bobi Wine nakuzina wamuvaamu. No, anti really ga muvaamu ki. I'm a realist. Bonna baziwulira programu zange. Nti omusajja bwagamba abakubuuli. Nti kukyobwa president aliiko mirundi bwagamba. Ababaka ba parliament ne ba councillor kyobula DP erwana nnyo Basegona. Balwana nnyo Ajeno. Bagifuule DP. Bo bayitemu Segona sacrifices the party. Kakati singa tutegeera olwaleero ng'executive ya Mao oba party structure gyakulembera yegenda okugaba flags Segona anaayitamu Mwanga Kivumbi avuma Mao anaayitamu anaayitamu nti ne Mao ono bw'omugoberera ennyo si weeno waliwo ze tuyita friendly forces. Wawa ayinza okuba ng'asomera moral science si kyaki e Nakasero
yasiwe Rubaga ezo kubanga asomera Moro Saint si charge nga wenna kasema omeka mugamba bulire system ya Museveni is not easy to fight. Museveni buli level of administration yaleka wumumbo gwemmere neva people quarreling in Wakiso over chi nalabye gundi ono eyaleta ekiteso kya gundi yafuuka minisita local government naga majirira agamba sente zembadde mu bye mu nti mugula tractor government kebawe tractor they are quarreling over government money in Wakiso not their money bwani kana yayagala walaba wa system eyamba wa opposition neyamba nono for power when you are comfortable. That's why abasajja bagamba abasajja bakugambye nti red paper beekubye ba masters ba brokers abo be complaining-ako bali bayomba ne representative yali ababoggolera mugenda mwogera mugamba mutu wako kumwa tewali ayina account etaliko millions za dollars 10 mutu waki yes so understand this factor we are heading for chaos let us bet money kuba eri omuntu wabuli naye mazemu amaanyi omenti kamiliyoni alina kyadduka ate ne bwodduka ku nsi n'olinnya noga nti nkooye ensi n'olinnya ku kiswa waggulu oba ku nsi talina gyagenda kuddukira kamiliyoni tage dolotiya mwagala dolotiya mwagale n'ebigenderako mbabuulira wano buli muvubuka munauganda gwe mulaba nga alina ebiviiri atambula n'omuzungu abazungu baddira enjaka ne bagiteeka mu nviiri z'abo abaana ne bagitwala ewaabwe ne bagimeretinga nga bwe mbagamba nti you look if I was a serious investigator in the Uganda police, how come that the disappearing of children, the murdering of children corresponds with an upsurge in construction, building construction? Kikulaga bulazi nti ab'ebizimbe bye batta abaana bateekemu omusaayi bambu bw'otateekamu omutwe bw'otateekamu kyekizimbe kigwa ebyahamu nga tebigwa ebyaloko nga tebigwa. Assalamu alaikum. Bombshell. Kiki bombshell.